Eno ye program Toli Mwavu. Kwaniza Bukedde TV webale kwera nafe machago na kulwalero kanyomero katoli mwavu mutwe gogwe mwavu. Nzei no sente gusoro kumenye mwana mutano lina kutwa tunye mitigye njawo tuli mna kukulu nebya. Tukenda kuogena kwa mikwano tuwe tagie mikwano wanawe tuli mikwano yiyo mtu kuwabena na yiku kukulagena na yi akuyamba po kuwa magezi inzo kukwatia kwa nebya. Yali wato mkwano mtufu musite tutura kuwela mfeka tuwela muna avalala nimi tuwela na huo pategeza chine ni jetuli kubanga tuwa ingira po tuwa kopa ile miwakola nimi mwogela bitegeza chine ni jetuli usanga ndi chini uluwari yo kubanga jina mwena laba ingeja kula mei mitu na uvotio je mikwano mikwano mirunji minji ejo sijigela jogi lako lero nina kuwela mikwano jetuli no kwesa lako mbula mwogwa fe jitaina kula gana na jo hile chukulu chiri ojila vila kuchi njogo mkwano tegu nyamba okotegu ngasa guno mkwano kutuwala mmaso guno kumkomia wano guno gina kumsula mwuzibo kwangi mkwano tuino kula gana na jo mkwano jijetu yamba mbindu binji nuluwa ngina kuwela mkwano imichamu ojila vila kuchi techukwe takisa kubanya mkwano kutuwalu mlamba nika tumbuli noma kuyamba nchoba luli nenga changunyo cha kubana science soso kubanga olevila ko abantu wano nyango nyo mubuntu obutono tono olusi olabanga bumusanyo siza okoze mwenso bie tono tono ni mukwano ko ni mbola alinga akungirize nyo olusi chibade cha alwali olina chosobeza olina chotaibende bulungi mumbera yonanga abantu babira wamu ono muntu kwaita mukwano ko omulaba ngeri kya sekam jaona ngeri kya mwenyam namanyi gamalide ku sobiyo jokoze kubanga mikwano jiwo tuyamba kutuwa nilira otuli abanafu jitwatire ko jituze mu amani jituyambe jitukolole becoming a better niyo mukwano kutali mulonji okulaba chinzo kwe chitu si chinene nyo chitono nina afirmia statement bobo fayo no jimanya upato fayo no jitululi la chamu chiri edibwe nechi ntu ochilaba echabuli jo gundi na awe ebibyo na awe fetogenda tuluisa ebibyo tuwemanyide nemo sajia uwe simanyi nangeta nangamba vyemo vya nemo kutia walo statement ezo gine kwa ntono tono nenga zongi no kula ganti omuntu takuliko nenga temu kulagana museka mwenye mia mwina jemulaga mwina dilu zemuliko ne statement tono tono ziku ambila okategorizing omuntu okufuna samu omuteka dialimu no mumanya no sigalango okulagana naye kwa mwina okusigalango okulagana naye nenga omuteke de agwa musachi muntu wachikula chi gwoli naye kuobera naye olwo chikuyamba okusenvula utamwesiganyo no kumanya olusi ebisibu byo woyino bikomya ani woyino bigamba woyina bimugamba di woyina bimugamba otya chicho mugamba chicho taina mugamba ebyo nabitegeza chinene for sigali yogo kugenda mu maso revenue ban ni deni wera ko myaka ga 10 bo baba de tofa yo nyo na dala bantu na bakwe toro de ko ano jo basi wonyo kusenga bali abali kunayira ibigambyo bila nabo bitegeza chinene abantu abo balabira ku buntu butono tono beola joli obabe yazika niwe yeolo bobo yeya boye yazika ekintu kitachula nga kinene omwole sotio agenda yambale embaga bwe yagwa ainene jia jisa kujiko bya omuba omujukiza bujukiza ye furai ye nabira yakwola ko sente ne bekasera ngwaze okwola boye yeola ye nabira ngwa bujukiza tachwala nga chikulu nolwecho alali kakwe yambisa kwe yambisa uluwo mkasera hapo kubanga gwali wo na ye si chinene nyo jali mwetoni chinene nyo jali mbuntumba mtono tono na itakuwa chitimwa mkwano kwa mwetaku bala wo nyo uluwo kumutu aliniza mugende mumaso nolweche mbeira mwecho mwetangula nolwecho mwetu wata sula kuzza chitu cho mbude obasentezo kwa nitazo sasude mbude niyo mvunanyisi kwa joli mvunanyisi kwa kutekeze ngeri ya kuroza ako noro echo wino kubango chiroza ako nyo kaba kantu katono nyo
neka tunolile usajyo yateko kubanti omulimu gwo taguwa chitibwa tapayo obamu nyo ndile musula mubara obani mulwayo obachi iye temimu kwa atakonyo ebintu nebizo kulechio obozivo iya abeda tali sensitive kubintu yoli sensitive ebintu yotu walange mikulu yesi mikulu jali mjogela ye mneisa nimbula mwa ulijo omuntu wabu wila na ye nondi jisinga na dami kwa nojafe chenje tusura ate chenje tusite kawaburu nondi chengeli jo isa ni Mukwanogwo imuleti na nyo okubanti akwe chitiwa obali ugera tuwa ulila nyo tekusuro yesi mwangu mulabira yesi mwangu tuwa chitegeza tekusuro afayo nyo suwa usindi ikiriza siwa kuwala wala suwa kutuwa liliza mbintu bitamu yambe siwa kutuwa liliza mbintu biyalo sago sago siwa kutuwa liliza mbintu bitaina makuru nebila chukwala bagamba gundi na te simu angu nyo nga guruza umutu oyo abanga ye likasera ya gara gogo mwiyamba ukuyamba tichegeza kusenje zoka obani mbintu ukuyambe mbintu vila la binji mukubiri na umu no mkasera bade sika zibu nyo ni hiyo laba hivyo ite mitono tono kubango Mukwano chitekeza kufirwa gwebio kiliza no geza kukuteka webi amu no urusu wadetobi kiliza mwenyo urusu wadetobi agar ni uru kubwa Mukwano kwa chukule itila ogamba kari tukene musinema nenga zisari gaya sari ya katekena musinema nini ziwa kwa Mukwano kwa ange ayakendo gena musinema tukene musinema nengo sanga zisari ya katepa kubanze ka chima ito Mukwano katumbuntu utuwa kutono tono ya ya gala nyo mbele lewo mbagama tukende kwa modansi tukende tukende kwa Mukwano kwa ange tukende chino oyangu iwa nengo chitu kakugwe awe songa elanga tafu nye nsonyi na agama ndibize nilo chenge ndo kola oba chino oba yosijia genda yo ye abaya kala amaso taba na nsonyi joli takutiri lida ne ate kwa mutiri lida nyo kati omuntu oyo omumanya mangu ensanya ye ngeri ja kola mukubanga life kazanyo life game kati boina ku mastering anti bwat no sit kali bota byongera ko nyo goma nya ne obotegede ichika cho omuntu bana mukatu akatono wabata sola ku belerawo chiba chile to kosa kosa kaba kalulu nti mo chine na yezo ku belerawo kati usingo gama nti ne njize bikwano ne wonyeze Mukwano ngoma zetu kuyira mo dala chali bade chirundi no banga polisted likasera ngoma nyi ichika che Mukwano jolina ichika che Mukwano jolina jisolo kubanga jikwangwira okwateka mu biti byabwe ebitufu kisoko kubanga chikutwala amaso chikutwala mu maso omuntu oyo ebirundi jisinga taba na nsonyi ne mugenda ngabo mu hotel oyinza musasulira ebirundi ene 5 mukaga musambu mu baso musasulira babo taxi oba mara okulio gamle ta kansasule zonna kubanga muli wa bawam omwendo yinza okuoga makansasule ne yekyo akifuulira ddala kyateeka mwaka ku mwaka gwasasula taba muna nsonyi taba muna kabuntu taba ye bwatu abayabeera era omanye kika ky'omuntu gw'oli naye kotambula naye goroza nti munywanyiwo naye buntu butonotono kutulabira komanyira nti ye taina nsonyi taina kabuntu taga musajja n'akitwala atya musajja kuli yasasula nange kuno kasasuleko kati bwe watofaayo oba ogenda kufiirwa nnyo okuliisa omuntu omukulu oba okuliisanga omuntu atakwatako n'olwekyo kiba kibeera mulayini bwe kitaba nnyo nti bosi wo oba mukamawo naye muli ku levo zesemu mufuna omusaala gwe gumu lwaki nawe ensonyi tezikukwatako nawe lero n'osasulako kati bebeera kati lwali kikola n'omutegeerera ddala agenda kutuuka nga taani ye aweeyo sente oba k'etaano omusajja oli omukyala mubuuze zijjako bameka asirike zijjako bameka nzijako babiri oba omu agambe nzijako omu naye ng'ate ng'omusasulidde ebbanga lyonna abadde omusasulira emmere mu kaseera oba mu takisi oba wa kyekitegeeza abantu abo tubamanya enkya n'eggulo n'olwekyo embeera bwetyo bweri tumaliriza olwaleero tujja kuba twongerezaawo Omukwano gumanya otya mu buntu obutonotono omanye Mukwanogwo n'atali Mukwanogwo mulekere ku levo ya nseko mulekere ku levo ya asenumaniyo mulekere ku levo enkwa yatonye teyatonye nemanya omuntu gw'obeera naye kwa agalisa olunaku bulungi mukama ko obadde olaba program Toli Mwavu.